Jako akawuwo. Naye bamaama mwebale okuweerera abaana. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebisookerwako Rosemary Nansubuga Sseninde avumiridde eky'abazadde okuyooyoota abaana abato naddala ab'obuwala ne batuuka n'okusukka we bandikomye, ky'agamba nti kiyinza okubaviirako ebizibu eby'enjawulo. Ngenda ne ntuuka mu masomero ne nsanga abakyala ng'omukyala olabika bulungi nnyo, otaddemu ensimbi omwana asome, naye ng'omwana omutimbye alinga agenda okufumbirwa enkya, ng'omwana omusibye enviiri, omutaddeko earrings, abamu tebakwatibwa na nsonyi n'abaana kubateekako lipstick. Bakwano munzikirize, kino nkyogeza omukwano, kasita njogerera mu bange. Abazadde abakyasiba abaana enviiri, bamaama tetujja kuteeka mateeka mu biwandiiko, naye mbasaba bakyala bannange, abaana tuboonoona, tubettira ffekka. Kubanga omwana bw'omusiba enviiri nga wa myaka 8, bw'ogenda okukatunuulira kakitawe katunula nga ka myaka 17. Sitaani teyeebakangako mu kkubo gy'atambulira, yeri omukwasa ababoda bamuweeke. Kannyabo keekwata ku baboda kenyweze, naye gwe kenywerezaako bw'akuba amabega bw'ati akatunuulira alaba ng'akantu akakulu. Ono asinzidde ku ssomero lya Ducks and Doves Primary School e Ssumbwe mu disitulikiti y'e Wakiso bwe babadde bakuza emyaka 15 mu buweereza, n'akuutira abazadde okubeera ekyokulabirako eri abaana baabwe naddala nga bayita mu nnyambala. Bazadde bannange mbeegayirira tubeere ekyokulabirako ekirungi eri abaana. Abazadde mugenda ne muyomba eka, ne muvuma abasomesa eka ng'abaana bawulira, ne mwogera bye mwogedde ng'abaana bawulira. Bano abaana balinga tape recorder, kyawulira kyakula nakyo era kiina kinene ekikyusa ku bulamu bwe ne bw'aba akuze. Mbeegayira tubeere ekyokulabirako ekirungi. Maama ofuluma eka, munnange fuluma ng'omukyalo ddala ow'obuvunaanyizibwa, oleme kufuluma ng'oyambadde body leggings, oyambadde mabeere sho, omwana omuwa kyakulabirako ki? N'olwekyo Mukama atubeere, tubeere abazadde ab'obuvunaanyizibwa, kubanga bakyala bannaffe abalala tebaafuna mukisa kufuna baana, naye ffe abaabafuna Mukama atuwa omukisa abaana tubakuze bulungi. Mu mbeera y'emu Minisita Sseninde awabudde abazadde okukuliza abaana mu ddiini ng'emu ku nkola mu bayinza okuyita okukendeeza ku beenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Buli mwana wo muwonge lulwe eri Katonda, kubanga bw'omuzaala buli mwana afuluma n'emigugu gye. N'olwekyo abaana tubasabire Mukama abatuteereko olukomera, abatutaasiza ebikolwa ebitali birungi, kubanga ensi mwe tutambulira efuuse embi nnyo. Yensonga lwaki musanga nga buli we muyita mutyawo, kubanga mutyawo obutayimbwa, naye azaala ow'obutayimbwa y'ani? Si be bammwe nange? N'olwekyo Mukama atuwe ekisa tusobole okukuza eggwanga ery'enkya obulungi, tusobole ffenna okulinyumirwa. Mustafa Bagala omutandisi w'amasomero ga Ducks and Doves agamba nti olunaku luno luyamba abayizi abayitako mu ssomero lino okuddamu okusisinkana okulaba engeri gye bayinza kwekulaakulanya. Twaluteekateeka nga twagala okuyita abayizi buli yali ayiseko mu ssomero lino. Kati essomero liri mu myaka 15 nga liddukanya ebyenjigiriza, era abayizi abasooka okukola ebibuuzo byaffe bali ku yunivasite. Tulowooza nti senga mwongera okutwesiga, ba OBs olwaleero ne ba OGs lunaku lwabwe basobole ate era okwongera okugaziya essomero lino n'okufuna association. Nabangwe Rogers omukulu w'essomero lino agamba nti batuuse ku bingi mu myaka gino 15 era nga balaba gye balaga. Twatandikira Bulenga era nga mu kupangisa mu buyumba obutono ennyo, naye bye tusobodde otuukako mu myaka egyo gyonna gyonna nti tusobodde okuzimba ewaffe we tuli, era kati tulina branches 3 namba wano we tuli, ebizimbe byaffe e Bulenga, ebizimbe byaffe e Gogonya, ebizimbe byaffe. Eyo achievement y'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Abayizi bano batandise n'okukumba okuyita mu bitundu by'Essumbwe, Gogonya, Bulenga ku 9 nga bayisa ebivvulu eby'enjawulo. Matiya Sekanjako yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.